naye akaseera kano ke katuufu okufuna ekyo ekituufu ekiva mu Edrisa Musuuza nga sinabakwaniriza bibuuzo byammwe ngenda kusooka okuwaayo eddakiika entono eri Eddie Kenzo ababuuzeeko okusookera ddala ate oluvannyuma abeeko ebigambo bitono byatuyitiramukko then oluvannyuma nja kuwa abantu ab'enjawulo omukisa okubuuza naye njagala okusaba ebibuuzo byaffe bijja kuba bimpimpi naye akaseera ko bakanaba katuuse nja kuba nga mbaluŋŋamya bulungi nsanyuse nnyo okubalaba sebo Eddie Kenzo buuza ku bagenyi bo bano ate era obayitireyitiremu ku nsonga ezimu ku lwaki walowoozezza nti kirungi olunaku olwaleero okwogerako naffe. Assalamu alaikum warahmatullah. Alaikum salam warahmatullah. Balamusiza mwenna era nga nsaba okubaaniriza mwebale kujja nsaba Mukama Katonda abaddizeewo ffenna atuwa omukisa mu ngeri emu oba endala ate era tuddeyo bulungi mirembe insha Allah. Ndi musanyufu nnyo okubalabako wano mwenna mu bungi bwe muti Mukama wa buyinza. Nja kusooka n'okubeebaza obuwagizi bwammwe bwonna bwe mumpadde mu mbeera eno embeeredde enzibu ennyo mu bulamu bwange. Mbadde challenge nnyo okuva famire yange lwe yasasika nga mwe temunaba na kukimanya naye nga nze nkimanyi ng'omuntu omu. I've been going through a lot. Naye ndi wano ndi mulamu alhamdulillah. Nebaza Mukama olw'obuvumu bwampadde ate nemmanya nti buli kimu kibaawo for a reason. Mpise mu kusoomoozebwa kungi mpaka leero naye wendi wabula neebaliza ddala buli muntu yenna ali yansabidde essaala mikono gyange abambeereddewo mu mbeera eno etabadde nnyangu munno mukabiye munno ddala mwebale nnyo mwebalire ddala emusanyufu. Era nsaba okwebaza abakwano bange abankimako entebe nga nkomawo n'awaadi mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwana gw'omukwano ogw'ensuso ekyo ekintu sisobola kitwala for granted. Kuviira ddala ku lunaku olwo obulamu bwange bwakyukamu mu ndowooza nemmanya nti kati wadde bulijjo nkimanyi nti bino byebikola kati byange bwomu. Music wange afunibwamu nze n'abamugula n'abamuwuliriza n'abamutunda okusobola okuliisa famire zaabwe nakyo nkimanyi naye kati kyandaga nti ate n'abo abatatunda music abamuwuliriza ate nabo nyina okubaako kye mbakolera mu bulamu bwabwe baleme kunfunamu musical only naye basobole n'okunfunamu knowledge endala esobola okubafuula abantu ab'omugaso mu maaso nga tukozesa inspiration kubanga nze gwe batunuulidde nze alina big following right now ku social media zange newasigadde wonna so nyina okubeera omuntu obuvunanyizibwa ennyo n'engeri gye neetwalamu ebeeyanjawulo kuba nakiraba nti abantu bano bonna baba basobola okuba nga banzikiririzaamu kitegeeza nyina okwegendereza ennyo engeri gye nkolamu ebintu ng'omuntu. Ekyo kyandaga ekifaananyi kirungi nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Ndi musanyufu okuva ddala ku ntobo y'omutima gwange. Nafuna okusoomoozebwa kwe mwategeera mwenna nti omukulembeze w'eddiini gye nzikiririzaamu yayimirira ku mukolo ogwa ex wange mu maaso g'omwana wange n'abawagizi bange ne ba enemy bange abaaliwo awo bamonkari n'avaamu ekigambo ekitali kirungi ate nga muntu y'omu nayogerako naye ku ssimu ne mwanjulira nti famire yange erina obuzibu n'angamba bijja ttereera beera mugumu. Ye muntu y'omu ne bamubuuza abaana oboogerako ki n'agamba sirina kye mboogerako baana ba busiraamu ate muntu y'omu najja ku mukolo ate n'agamba wawona wali weekute ku kisogasoga in fact oli musiru gendo wase nnyoko kati neŋŋamba ate bwe nayogera naye ku ssimu n'aŋŋamba tofayo bijja ttereera gwe baabuuza n'agamba abaana ba busiraamu sirina kye mboogerako ate yagambye
nti wawona wakubale kola decision into nakitunulamu nenkifumiitiriza neŋŋamba lwaki ekintu kino kiri kiti ekintu ekyo kyakasuka ebirowoozo byange wala nnyo nali nnumu okuba nti nvumiddwa maama wange kuba buli zibu kyenfunye mu nsi eno nkifunyirwa maama wange singa yaliwo osanga nandibadde someone better naye ate nga mu kulumwa nfumiitiriza lwaki omuntu ono statements ze zikyuse ekyo nakyo nakirowooza nnyo ansa sinagifuna naye naawe ali eyo oyinza ofumiitiriza maybe ansa oyinza ogifuna nze ekyannemye naye ng'ate mulilla nasalawo nsabe Allah antaase musonyiwe era nensalawo nemusonyiwe kubanga Allah yasinga okumanya era Allah ekintu ekyo nze nakifunamu ekyokuyiga nga wadde bingi bye sinaba kumanya sinaba kutegeera lwaki statements ze zakutuuka ku level eyo but still I learned something namanya bannange be baani abatali bannange be baani namanya ensi kyeki wajentwala nejendaza kyokuyiga nebaza abawagizi bange bwe nali ku live nga nkaaba ennaku enzita nakozesa ebigambo omulina ekya gavumenti where are you Buganda where are you zali nyingi naye abantu ne bapiikingamu ekigambo gavumenti where are you because bampulidde nnyo nga nkomplaining eri gavumenti ate beewuunya nnyo okulaba nti nzagiyise ku last moment kyabeewuunyisa naye nga mu ekyo nali nnyina okugiyita nga wadde nkomplaining eri gavumenti naye ate nkimanyi bulungi nti ye gavumenti entwala I'm just a complainant as a citizen but I'm not fighting the government wabula nkomplaininga ne mbagamba nti siri mu mativu wano ne wali mbadde nsaba mukyuseemu naye nga mbadde ebbanga lyonna sibavuma sibalwanyisa siboogerera mafuukule wabula nga mpunkomplaininga mu luyimba lwange biwoobe nagimba neŋŋamba nti biwoobe eno kubanga era namwe mubiraba omuntu waba asobola okuwanika emikono ate ne basigala nga bakyamukuba nga sirendalinze ekyo kiba kiraga kifaananyi kirala mwabiraba that's a question questions we have tuba twagala answer sometimes kuva mu bakulu batubule lwaki ekintu ekyo kibaawo so mba nkomplaininze bukomplaininze wabula mba siri mu kulwana gana na gavumenti so n'olwekyo abantu bangi bansekerera abalala ne bakola ki naye ate ne muvaamu ekyomukisa nti hashtag weeyayo yagenda wala netuuka n'okugjayo attention y'omukulembeze n'agamba lwaki abantu bagamba gavumenti weeyayo kitegeeza ki ne bamunnyonnyola nti waliwo omulenzi gw'olina okulaba eggwanga ebyamagero n'agamba nti kale mumuleete bw'abanga omukulembeze yampita nali sisobola kugaana nga wadde abantu abamu bakitutte bubi kubanga omukulembeze w'eggwanga ye mukulembeze w'eggwanga lino muzadde mu myaka ate mukulembeze mu bufuzi kubanga obufuzi buweebwa katonda teri bufuzi butava eri katonda we have to respect if you respect God you have to respect the leader if you respect parents you have to respect an elder I cannot deny the invitation mpozi ng'ogamba nti mba mugguddeko olutalo lwa Naggomola and I don't think I'm ready okulwana ne gavumenti nze ndi omu eri state I don't think I can even win so sisobola kujemera muntu mukulu ate sisobola kujemera muntu katonda gwe yalonda katonda yamanyi lwaki omuntu oyo waali era akyaliwo so nali nyina okugenda kubanga okugenda kwange ate kuyamba naddala abantu abanfolowinga ti omwana ali eyo ayegomba Eddy Kenzo bw'alaba ekifaananyi nga Kenzo alina omukulembeze w'eggwanga naye kimuwa amaanyi okukola nga agamba nange one day ndituuka ku muntu oyo nga nkoze nnyo it's a challenge to all of us I think it was a good thing and I thank God for that I don't think I made a wrong decision I feel so blessed to meet the president and we exchange something nayogera naye nambuuza ebibuuzo byambuuza lwaki onvuma nemubuulira lwaki nemugamba era nali sivuma wabula nali nkomplaininga era bwe bagenda okuanalyzinga music wange nga temuli kivumo wabula mulimu complain
So awe tuli navaayo namunyonyola nti munnange nno nze manja era nanyagibwa, naŋŋamba ekyo tujja kukimala. Naye mugamba naye video zenkola ziri expensive, nzize ntoba nzekka, naye I believe nti ensi yange nyina we njituusizza, kubanga nyina we ntuuka ng'abantu abamu bali tebamanyi nti Uganda nsi, era nga bw'obagamba nti Uganda bakubuuza eri Nigeria, kiri mu Nigeria oba kiriwa, naye ne bategeera nti actually ensi erina ne flag, erina n'abantu abalungi abagezi. I think I deserve something. I deserve a token of appreciation. Naŋŋamba kizibu kikyofuna, ne mugamba nyina obuzibu mu kumakinga music, mu kushootinga videos biri expensive, neetaagamu ku buyambi. Omukulembeze yaŋŋamba nja kukuyamba, ne mugamba nti naye si nze nzekka, n'abalala balina ekirooto kye kimu, ne bakyalemeddwa okutuukayo lwa nsonga tebalina ssente zikola bintu biri ku standard yansi yonna. Naŋŋamba agenda kubayamba, yaŋŋamba ffenna agenda kutuyamba. So byebyo byange awo wetuli neyanza Kenzo, ndowooza ebimu ku bibuuzo ebibadde bitambula bibadde mu nsonga ezo. Owa President wakimayo ki oli wa people power? Lwaki wagenda ewa President ng'oli wa people power? Ebibuuzo bibadde bingi. Ekyo kibuuzo nsobola kiddamu. Ekyo sooka okiddemu. Nze mbagira people power ne siri munnabyabufuzi. People power kyansanyusa. People power, our power. Amaanyi g'abantu ge maanyi gaffe. Kirowoozeeko. Tekitegeeza mbu ate nze ndi wa DP, ndi wa FDC, ndi wa NRM. Naye kitegeeza people power, our power. Amaanyi g'abantu ge maanyi gaffe. Bw'ogaana okukkiririza mu kigambo ekyo oba toyina maanyi naawe. Mbasi kutegedde, that simple as that. I really like the word. Sigenda kwefuula nti nze mbuuza akaseera kammwe mwabali wano, kubanga mmwe muyina ebibuuzo ebingi, mwe mubeera n'abantu gye mutambulira abalina ebibuuzo, kati mmwe muyitamu mmwe okutuuka ewa Musuuza. Ati njagala kufunayo ebibuuzo, njagala ebibuuzo 3 byokka. Kantandike n'omukyala. Ladies first, bagamba ladies first. Tujja kozesa kano. Ladies first. Jebaleko, amanya gange nze Mary Nambwayo nga nkola ne Bukedde TV ne Bukedde Olupapula. Ekibuuzo kyange kigamba nti mu kuyimba twakulaba mu gavana ng'oyimba ate ne Lugazi bakutimbye ogenda kuyimba, ekintu ekyo watwogerako? Neyanziza ekibuuzo kye kirungi nnyo, naye nze ndowooza olunaku lwe nayimirira ku TV ne ŋŋamba nti Seeka musonyiye, kiba kitegeeza nti nja kuyimba mu actual sense. Kasita ŋŋamba nti Seeka musonyiye nenkozesa n'ekigambo nti mulilla musonyiye, awo kiba kitegeeza seetaaga kumumiitinga, seetaaga kumunoonya, naye musonyiye. Namusonyiwa, kiba kitegeeza nti okuyimba nja kuddamu. Kuba ensonga lwaki nali nkimenyeewo nga ŋŋamba nti waba tasobola kuvayo n'agamba sole. By the way, ku bibuuzo bye nnyina ebyo bye bimu nagambanga nti omuntu yagamba nayogera naye ku ssimu ku video nga mulaba ndaba nimuga nyina ebizibu nange abijja terera tofaayo. Ate ne bamubuuza bannamawulire n'agamba mubuuze eki, bali baana babusira. Nali musuubiramu statement egamba nti Eddie gy'ogenze tokusabira, naawe gy'ogenze tokusabira. Teyakyogera, yagamba wakoze decision ennungi, wali weekwata ku kisogasoga wase nnyina. Ne ŋŋamba ayi bigambo bino nga bikyuka nnyo. Ate ne mugamba nti nze saagala bingi, nalumiddwa wanvumya amagufa ga mmange yafa. Naye gamba at least sole, n'agaana okugamba nti sole omukulembeze ow'eddiini. I had so many questions. Ne manya kino ekintu si kitono, it's not small at all. Kubanga omukulembeze w'eddiini atambulira mu kifaananyi kirungi, tasobola butagamba sole. Bw'aba teyasobola kugamba sole, there is something behind it. Tuleme kubeera abaana bato. Ekyo nkibalekedde, naye ng'okuyimba nja kuyimba kuba abawagizi bange tebakolangako musango eri nze, banjagala nnyo.
tisobola bahati nga lwa muntu omu. I'm a very good entertainer and right now I'm the best entertainer 2019 in Africa. Okay, ndoza kantwala ebibuuzo bisatu nsobole okwanguwa. Make it short. Sebo omukulu wuli wali emabega. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amanya neddoboozi bampita Kasibante Fahad, kola ne Nice Radio ate n'olupapula baluyita The Sunrise. Eddie Kenzo wagamba waliwo abaagala okukutta ate ne tukulaba ng'olina omukulembeze wagamba gavumenti yagala kutta. Mbuuza abaagala okukutta oba gavumenti okwagala okukutta kyavuddewo wakyogeddeko n'omukulembeze? Tufune omulala Mahadi webale nnyo. Tufune omulala Yesebo. Balaye mujebareko amanya gange bampita Diaspora Lugemekula ne Radio 4. Eddie Kenzo ekibuzo kyange ekisooka ngenda kubuuza kimu. Ku bifo ebisatu osulawa oli Seguku osula ku wano ku studio oba Bunga? Okay. What? Yesebo buuza. Nzima yanja Geoffrey nkola ne Mon TV ne Radio Sapiencia. Eddie Kenzo zize nkola byentakera ng'ogamba nti oba oli obebe kulu bwagenda omukulembeze w'eggwanga tayogera bibaluma n'ebimu ku byo bweyogerangako yo copyright okubanga eteekebwa mu nkola wano mu Uganda abayimbi ne baba nga bafuna mu music waabwe naye okusinziira ku byoyogedde kwebyo ebimu ebyakutwala omukulembeze w'eggwanga teyogedde ku kya copyright ate nga oba oli awo yalibadde ensonga enkulu yalibadde ku mwanjo erimu abayimbi. Webale nnyo kasookaddemu ebyo tandika n'ekyakasibante Muhammad Nice Radio agambye nti nno abaagala okutta wakitereezezza. Ezibale nsaba kuddamu ekyo sigambangako nti gavumenti eyagala kunzita no nedda naye okusinziira bwe mbadde nzijangata statements eziŋŋambibwa abantu ab'enjawulo nfunye statements nnyingi nnyo nga baŋŋamba okuntuusaako obulabe nabayita ba mafiya nakozesa ekigambo mafiya kubanze nakulanda ba movie nga ba mafiya be batta abantu abatalina musango nagamba ba mafiya naye nammwe abali bwe muba mutandisa okutunuulira ensonga zino abantu abakyusa zi statement abantu abagwira beti abantu abakola bati bwe muba muliyo nga mulaba social media oli naavayo nakugamba nti genda owase nnyoko oli naavayo nagamba yalyose namuvuma in fact onkoze bulungi okubuuza ekibuuzo kino nsaba ntwala akakisa kano nsabe gavumenti publicly nti gavumenti bw'oba omanyi nti nno ndi asset mu ggwanga lino nga nze omu ku bantu bannayuganda abalina ttoffaali lye batadde ku ggwanga lyabwe badde nsaba mpeebwe security nsaba obabeerayo abakulu ba gavumenti abalaba nsaba security enkuume kubanga na wano we nagenza okulaba muzeeyi era waliwo statement ezafulumye nga zigamba nti Kenzo bw'atuvaamu tugenda kumutta naye nze siri politician sikeerangako ku makya nenangerera nti ebirongo tesatene political party nze mpagira Bobi Wine kubanga muganda wange ye musajja eyampa omukisa okufuuka kyendi nyina ensonga lwaki muwagira okitegeera simuwagira lwakuba mbu is a politician. I support my brother on a brotherhood basis. Okitegeera I'm not a politician. Nkiddamu I'm not a politician. I'm not a politician. Abayini ali mu bantuukirira mbakubire campaign n'enkigaana wadde baali bampa ssente mmeka. Abantu abagamba mbu nnalidde enguzi nze sikiwa nti bakutuma abaavondeeta. Bwe bakutuma abaavondeeta ebbanga lyenkoledde since 2014 when nafuna breakthrough sente zenkolera muzimanyi passion mulowooza nyinza ozirya nenzimalawo saagala munjogeze byamakwogera byennyina naye sikiwa nti enguzi y'omukulembeze erina kyeyinza okunkola mukama yampa omukisa nenfuna obuwagizi mu bantu ne bangaggawaza asole kale sinagaggawaza I'm not rich yet
but I'm not siri mu mbeera mbi. Owokubiri abadde agamba ki? Ambuuza gyensula sijja kubuulira kubanga bye bizibu byendimu. Era nsaba gavumenti empa obukuumi ku mbeera eyo. Nsaba obukuumi nno obw'amaanyi nga ne public yonna ekimanyi. Abawagizi bange nsaba munsabire ku bukuumi eri gavumenti. I'm not safe. Mayanja muno ogambye ku kya copyright. Copyright eno abantu ffenna tugitegeera lwaffe. Naye nze nyina engeri gye ntegeeramu copyright ng'omuntu Eddie Kenzo. Ekintu ekitunyiga si copyright. Kubanga copyright already erimu active ensi ne internet yafuula dda copyright active. You only need to submit your music in the right platforms. Does it make sense? You have to submit your music in the right platforms. Tulina Tunikoa, tulina Bani, tulina Bo Ochidi, tulina Ba BMY, tulina Bani. Go and submit your music to the right platforms. Your music will be claimed and you will earn money. Naye bwe tudda mu kintu kye bayita promotional rights. Mulimu kye bayita promotional rights. Nti abantu abamu naddala ababe computer abamu, they have to, but DJ music ono balina omu spreading. But on local basis, waliwo abantu be bayita bano bawasula bali babayita bani? UPRS. UPRS kigikakatako okusololeza abantu sente zaabwe nebawa embalirira nebawa bweyina okuzibawa. Nfe abantu abamu tetukkiriza na UPRS kubanga etubbidde emyaka mingi. Eyo gye tulina okukwatako mu ng'ensi nga Uganda neyita UPRS n'abayimbi nebatuuza ogwo omusango ne guggwera awo. Waliwo ebintu nga birina kuggwera ku mutindo gwa Uganda. Bwe kidda mu copyright, copyright erimu active already. Gwe submitting a music we watuufu, music wajja kubeera claimed and you will earn money. President bwe nabadde njogera naye nadde sobola mugamba kintu ekyo kubanga copyright erimu active already. Wano mu Uganda bwe tuligamba ntandika okukola copyright nti abantu tebaddamu okukwata ennyimba zaffe oziwuliriza mu ssimu, tebaziwuliriza ku radio, tebawuliriza awa, kigenda kuwa omwana upcoming obuzibu kubanga okimakinga kigenda mubeerera kizibu nnyo. Tugenda tuka ekiseera tubeere nga Kenya kuba bagifuula active naye badijje basinga n'abayimbi amaanyi olw'ensonga music w'abayimbi tavuga. Okimakinga kizibu kuba music n'omuntu ate omuteeka ku ssimu, music omuntu ate omusharinga ku WhatsApp. Mbadde nsaba music tumusubmitting mu right platforms, acclaimingibwe by internet wano mu bantu atambule for promotion. Simanyi oba kyenjogera mukitegedde naye ekyo nadde sobola kigamba president olw'ensonga kyensobola ogamba president oba abantu bonna batukulira nti bayite UPRS bayite n'abayimbi tutuule tusolovinga ensonga eno kuba sente zaffe UPRS zezibba on a local basis. Okitegeera nze saasoma nnyo simanyi bintu bingi kanjogerere ku level yange ey'omuntu w'owansi, siri professional mu bintu ebikwatagana n'amateeka n'ebirala. Naye president bwe nabadde naye namugambye nti abayimbi beetaaga obuyambi okusobola okushootinga video eziri international. Ekyo nakimulekedde era naŋŋamba agenda kutuyamba. Buyambi bwe tulinda saasase ndi musasi. Hello, Mr. Idrisa, manya gange bampita Edwin ndi wa Red Pepper. Engeri gy'owagira muganda wo Bobi Wine ng'omwaka 2021 twawulira agamba agenda kwesimbawo onaamuwagira. N'ekirala tumanyi mukwano gwo yagenda n'abaana bagenda kati gwe ng'omusajja famire yo ogiyinira puroguramu ki kweyongerayo mu famire kubanga kati kirabika toriwo oyina puroguramu ki? Okay, webale nnyo sebbanga soko wuuyo. Amanya nze Desire Kakande. Ekibuuzo kyange mukulu Eddie Kenzo kiri kimu kyokka ssebo. Mufuna ku chansi efuluma eggwanga lino ne mudda. Naye embeera gye mulaba mu Uganda gye tuyitamu kati olwaleero naye Bulaya bwekyo bweri nkyukakyuka ki gy'oyinza okukyusa